Nyongera maaso n'okulamusaako yonna yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza weebale kwekuumira ku mayengo ga Yugi Updates TV. Gino Muhoozi alangiridde avuddeyo n'alangirira nga bw'atagenda kwesimbawo, nga bw'atagenda kujjira ku ballot paper mu kalulu ka 2026. Yonna gy'osinzira kutegeeza nti okola ky'amaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo ga Yugi Updates TV. Baganda bange abali e Bulaaya nammwe nyongera mu maaso n'okubalamusaako mukuliko obwakedde mwebale kwekuumira ku mayengo gano, wabula gw'atannaba nga osubscribinga kutegeeza nti genda mu maaso osubscribinge ku Yugi Updates TV. Nagamba yino channel egenda okuba nga ekutuusaako amawulire gonna ne information yonna ey'enkyukakyuka gye weetaaga mu ggwanga gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Teweerabira commentinga ku subscribinga gwe mukwano gwange ali eyo. Kakati saagala kukuliisaayo. Bwadde buliwe buti Geno Muhoozi Kainerugaba ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa Twitter afuddeyo n'alangirira eggwanga nti munaamusonyiwa byonna by'abadde yeepika, wabula tagenda kuvaayo kwesimbawo mu kalulu ka 2026. Omusajja amasannyalaze gaamuyiseemu. Muhoozi Kainerugaba ategezza banywanyi be n'emikwano gye ssaako n'abagoberezi be abali mu bukadde n'obukadde ku mukutu gwe ogwa Twitter nti ye ku ballot paper taliiko eya 2026 era munaamusonyiwa. Mwenna ababadde bamupika abagambye badde bamuyinamu essuubi kyannaku nnyo nti ku last mbadisappointinze sigenda kubeera nga ndabikira ku ballot paper ya 2026 elections. Chief of Defence wa UPDF agamba nja kulekera Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, nja kulekera kitange yaba agenda mu maaso na bino, nze ngenda kugenda mu maaso n'okufokasinga nsobole okuba nga ntekawo improvement mu magye. Era nandyagadde kino kirangirira mu butongole nti sijja kubeera ku ballot paper ya 2026. Era nsaba Mukama Katonda abagumye mwenna awulira nga mukutuse. Ye agamba nti no Katonda nze yampita kufokasinga ku magye era nga kintu kye ntwala nga first priority. Kale n'olwekyo nze nja kulangirira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni y'abeera ajja mu kalulu akaddako aka 2026. Naye agamba nze teri kimala ku nsi eno, ate teri kirungi kyendaba kye nnyinza kusobola kukola okuggyako okubeera mu UPDF. N'agamba era n'olw'ensonga eyo sisobola kulowoozaako era sikeerangako ku makya ne ndowoozaako mu abadde bansibako amatu g'embuzi okundiisa engo nti ngenda kuba nga njija ku ballot paper mu election eya 2026 muswadde. Agambye nze sisobola kubeera awo ne ndowoozaako ku bitiibwa ebyo byonna ku great honor than n'okubeera mu UPDF. Ye agamba anyumira nnyo okubeera ku oli ground n'okusinga okubeera mu ntebe ng'ali mu bitiibwa. Era n'agamba abawagizi be mwenna abadde bamuyinamu essuubi, Mukama Katonda abasaasire, kubanga nze sigenda kubanga nneenyigira mu bintu bya kwesimbawo, mundeke munsonyiwe.
agambye temumusibaako matu ga mbuzi muliisa ngo. Akasajja yakalabye kalina amasannyalaze era gaamuyitamuko. Kati n'olw'ensonga eyo abagambye nti nno mumusaasire kubanga tagenda kubanga asobola kujja mu 2026 elections era agenda kubanga ayimirira emabega wa kitaawe mwami Yoweri Kaguta Museveni yaba abeera ajja mu kalulu ka 2026 gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kutegeeza nti no gwatandika kubanga osubscribinga genda maaso subscribing era nkutegeeza nti abapi organic bakutegeeza olina ebizimba mu lubuto gwe omukyala ebikutawaanya olina alusazi bakubireko ku nooti 77 11 35 97 ne ku nooti 7 nooti 47 91 7 nooti 8 bibaganda baffe bateekamu ka data so n'olwekyo mbawagire kubanga yebakola ekisoboka okubanga information ng'eno esobola okubanga etuukako ng'ekutuukako mu matuugo yonna yonna gy'oli yonna yonna gy'osinziira okubanga otuwuliriza gwe mukwano gwange ali. Ntegeeza nti no okola kyamaanyi nnyo. Tova ku mayengo ga Yugi Updates TV tugenda kubanga tukuleetera ebinnonogo ebirala bingi nnyo. Mwebale nnyo.